Emi koloni mbaga kubuke de TV1. Wali olowozeza ku dini oba ku nzikiriza y'omwagalawo gw'onoobeera naye gw'onoomala naye obulamu bwo bwonna obusigalidde kati nono Nuwagaba Swabla bali bamuyita Nuwagaba Barbara n'akyuka olw'omukwano omungi gwe yalina eri munne Kabogoza Ali n'agamba nze nedda Kabogoza okuva n'olwaliro ngenda fuuka Nuwagaba Swabla era n'akyusa eddiini ate teyakoma ku kyakukyusa ddiini kyokka abadde Nuwagaba kati ate agenda kufuuka Swabla Kabogoza olaba omukwano bwe gukyusa ebintu nenfuna erinnya ly'otasuubiranga nako nti olifuna mu bulamu ate munange nze nkiwagira bwoba olina omwagalwawo nga wa ddiini endala ne mukkiriziganya ne mukyuka ne musalawo okugamba nti kati ffe katuse mu ddiini emu katusabe mu ddiini y'emu kiba kintu kirungi nnyonyo kubanga ekintu ekyo kibaleetera okusabira awamu okukkiriziganya awamu bambi kijjawo n'enjawukana wakati wo n'omwagalwawo kati gwe munange alina omukyala oba omwami nga mwawula amadiini nga mulemeddwa okukkiriziganya omu ku mmwe akkirize gamba era omukwano gumpangudde kaŋŋende ntandike okubeera nga nsabira muzikiriza ya mukwano gwange oba ya munnange oba y'omwami wange ya sitati wange agono magezi kubanga kijja kwongera ku mukwano gwammwe gweyongera okula kugende mu maaso oba oliawo oba tonnakuba birayiro byo olano etandika n'obikuba ku Saturday edition atunula taloota naye eyeebase yaloota era bw'ova mu kirooto oba w'osisimuka okuva mu kirooto kakibeeri ggwe okugamba nti ekyoto kyenaalose kyabadde kirungi kankiteeke mu nkola oba ekyoto kyenaalose kyabadde kibi kankisabire oba kambeko nekyenkola kireme kuntuukako kati nno nabwe kityo Swabla ne Ali baalina ebirooto byabwe katulabe baalina birooto bya mikolo ki nga tebannakola mikolo gyabwe gye tulaba onako olwaleero nze Swabla Nuwagaba amanya gange bampita Kabogoza Ali nkyali mwana muto nali awo nga mpula njagala nange mfumbirwenga pulezidenti kati bwe nakula nenkula nenfuna oyo naye kati asengera pulezidenti love yange ndala nnyo era mmanyi nti kyagamba kituufu tasobola kulowooza ku pulezidenti wemba wendi kubanga love njirina love nakirooto nga njagala bwendifuna embaga kale nyambale bulungi nyonyonyo amaidsi bange bonna babeere bulungi ba groomsmen bonna bonna nyambale gawunu eya fitting nalina kirooto kyakutambulira mu motoka Land Cruiser nga tuli mu Land Cruiser nga tuli mu babiriza ne bawange nga waguru nga tuli wagure kino kyawaguru nga tekiriiwo nali nina ekirooto kyakwambala gawuni ya Cinderella naye kati Cinderella zagwawo kati guno mulembe gunayingiramu gwa fitting era nze nali mukristaayo nga of course nga manye omusajja gwe ngenda okufuna mu kristaayo naye afuna omusiraamu nze bwe nali mwana muto nali suubira tribe endala era nali njagala nnyo tribe yange nga njagala nfune tribe yange nsuubira ngenda kufumbira omusajja wa kalica yange kubanga wetuli bakiga naye nafuna omusajja omuganda naye kati oyo omusajja omuganda n'alabye nga nsingira abakiga bonna bonna nga bweri nkola ya Saturday edition emikolo n'embaga ffe tetwagala balumya twagala mutuuka okulaba omukolo nga emitima gyammwe gibali wamu nga temuwankawanka kugamba oba bagenda tulaga ki oba biki ebigenda okubeera mu mukolo gwa leero kati nno bino bye bimu ku bigenda okubeera mu mukolo gwaffe
mafumiriro kunemesa nkwera bireba kundize abebiga mutata ne mama na baletero mshija wanjogo nimi wazo kumbunda kutanashwaza panyamba nivona nina mkonde mzale mkeji ya mwana wanyo kukumabunzi